Getimani wa Bobi Wine bamutadde bamuwadde police bond. Ono yomukwabo abakwatibwa makaga Bobi Wine ku lunaku olwokubiri oluvannyuma lw'ebitongole bya security okusalako amakaga Bobi Wine nga bageza okumulemesa okugenda e Kayunga asobole okukubira kandidati wa NUP akalulu Harriet Nakwedde ku lunaku olusembayo. Era Bobi Wine yava inatugamba nti ebitongole bya security bakute abantu bangi abakozi be n'abamukwabo abawangalira mu makage ku lunaku oluvannyuma lw'okumusalako. Era Ashraf Getimani wa Bobi Wine y'omukwabo abakwatibwa. Wabula omukubalo y'ebekibiina ekya National Unity Platform Nkunyingi Muwada asobodde okukola ekisoboka okulaba nti Ashraf Getimani wa Bobi Wine avaayo mu kkomera agenze ku poliisi n'amweyimirira, era yensonga lwaki avuddeyo. Oye Nkunyingi Muwada omu ku basajja abali active mu kibiina ekya National Unity Platform. Bobi Wine yavai ne yeunya engeri President Museveni jakolamu ebintu byagamba nti President Museveni avai na ategeka akalulu ate abamuvuganya n'abalemesa. Bobi Wine agamba nti singa President Museveni tayagala kumuvuganya yandibadde tavayo na wasting asente z'omuwi w'omusolo naziteeka mu kalulu ng'ate tayagala ba opponent. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula okulonda e Kayunga kwa lunaku lwa leero akalulu bagenda kuba bakakuba olunaku lwa leero kyemanyi batandise n'okuba akalulu. Tetumanyi binavayo mukalulu naye katusabe buli kimu kisobola kubanga kitambula bulungi. Competition eyamanyi iri wakati wamu na NRM Andrew Mwonge n'owekibiina ekya National Unity Platform Harriet Nakwedde akaluka lunaku lwa leero. Wabula abamu kubalida mu kibiina ekya National Unity Platform ne ba supporters siba mativu bagamba nti obwedda aba NRM bagulirira abalonzi baba wa sente nga baagala babalonde olunaku olwa leero, nga bwekimanyi nti mukalulu tekikirizibwa okuwa omulonzi sente asobole kubanga akulonda. Era n'ekirala bagamba nti basupporters ba NUP bagamba nti ebitongole bya security biri mu kyekubira biri ku side emu. Obwedda basupporters ba NUP babakuba mutiyagasi babalemesa okulaba nti banoonya akalulu naye ate aba NRM nga beetaaya. Era yensonga lwaki siba mativu n'ebyo ebigenda mu maaso e Kayunga. Naye bagamba nti NRM ne bainakola etya tesobola kuwangula akalulu ke Kayunga. Nga mukimanyi nti eyali ssentebe we Kayunga omulonde yafa. Era yali w'ekibiina ekya National Unity Platform era yensonga lwaki bakoze by elections. Nga balaba nti bageze kulaba nti bafiringa ekifecho bajuza ekifecho ekyo ba ssentebe owa LC5 wali eri e Kayunga. Embera sofa bwetu bwekyali tugenda kuba tukuwa updates zonna ku buli kimu ekigenda mu maaso wali eri e Kayunga. Gwekyolina okukola subscribinga onyigene kukadeka notification. Mwena abamaze kusubscribinga mwebali nnyo kubanga mukye 10 de kumukutu the buzz yuji kyemukola kyamaanyi kubanga mukye 10 de kumukutu naffe wetuli okulaba nti tubatusako esonga zonna tetugenda kuba disappointinga.